Soul Films. Nyumbani na maji nyo. Hey. Hey. Misenze nyo. That's why nyangu ye. Vuzi speed inga. Mamutima kunga maji nyo kutuka kwa waka ndayo. Atenda kano vuga speed. Ate nyo uta vuga speed inga. Nache ngeenda kusanga. Maji nyo kutuka mwango. Sheshi ncha. Luka shubile uti mama alivudonji. Mama malonji. Nyo. Agambye nti omukyaye nnyo. Kwate okuva lutwaliyo toddangayo mu kumulaba. Ku misinga nno naye. Mukwano mbadde wano nendaba akasimu akamangu. Obuzibu ki wabadde obuzibu mukyala? Anti ku makya maama yankedde okunkubira essimu. Kade nga alina ensonga zaagala twogere ku nga famire tuzogeddeko ne tuzimaliriza. So ebadde bya famire. Songa kinso songa sina nyako. Netta. Ani mbade mwitu wako mkumutu. Mtu wali chulina kuwa kongo mkweka. Mbade mkusawa Stella yotuveyo. Tevina nyuma kuluvili ya family matters. Mkari nangi mbade mwache njabalo nyambe. Chichi mkwano. Mkwano. Ebanga lise ukuwa wina bamba kato. Mbade sabo sikirisi. Mende mbareko. Mfunire yu nakasenta kagenda ukunya ambako mwosongezo. Okay. Sichi biecho. Mbade ndo woza. Ntie banga lituma zenze na au dene. Chukia tuwasu wakubila fina mchalo. Ili banga tulibala. Ntudamu netukuata gana. Niju banga ndo dene. Mbade nga manti. Opportunity tenu mwengeri jeze. Nsaba tugende fina. Nangi nsa uloku leba kubakade mwamba tegi hile. Manyiti tata afana buwati, niti mama afana buwati. Kwate chibila cha wunanyizi wanzo. Kubila nawe banga li nede nishitufu nga wakade teba mmanye. Hali mtufu mkwano na ye. Mbade nsaba zaba soko ginda yu. Matege ze chidi ku ground. Orunama la tujagi. Okay. Really? Tujagi na fina. That's a good idea. Tena jisi chilonji abantu bagwa kunga wadete bakusubi. Kati mbade njagala luo gendo genda. Wabategeze. Nti kuna kuruda kunga enda kuma wana umukuma. Eshina ave ilao. Kuro lujio kunte girandi ni na waka. Kakati, cho ino kuro ino kumbuliga. Ino kumbuliga na nginete kebulunji. Mbina solo kuwe bieta agisayo na kuwanga Stella. Ishtufu na salao. Okubela nga ntualo ufunanizi kwa uchozo hapa chona. Mba nina chikuwa na chai kubula nga nchali mbama. Sakala kuswale hili mbakade. Jala ugendengo yimili devulonji. Chitufu kwa anunengu indancha. Hii? Chitikizo genzo kunga mba programu kwa wateka teka dani na kuzo gendo gendi kama. Wow. So you have to a wood denier. And again, danger.
Okay. Wabanga wote wogambi. Nzani hawa ya kuwa kanya. Sisi wala kuwa kanya. Ujia genda. Zika mtoe kile ulichemuchu wetaga. Yo na ganti. Na gamba. Uli propata yake. That's my abi. Yeah. I love you. Nika kati ye? Kati soko mbolide. Bogende nchi oko maodi. Wengende ncha nkoma olunako ludako. Wogende ncha kumacha. Nekimanyi. Ngokoma we ncha kumacha. Eh, ngenda ncha nkoma olunako ludako. Newo bisobeza? No, utatukiza nako zo gambi. Zengenda kwenu onyeza mpaka ngangu. Habi. Sicha sora kumala nako bili. Eshtufu nga siri nao. Nangi. Kukulo chimanyi kwa gala nino mkwana. I love you too, baby. Kalineaza. Chichito tonkola kongongo msajja wa aino kuvira nange ninsanyuka mukoro olumo sebo sebo mwa baba kazi bonjuliza nti mu bakwanya mwe wandi badde nze no nesonyiwa ate kati onjagaza acho abagaga bwetu to wetu bela mugaga tuli engegene tuli enkoko ne tuli enyama eh kati olorumu ne tutandiko okuyoya kubutula bumukeneke ne tuute uteko tufune bwapa tayiti naye nga sike tubatu agala sebo sebo ani goita mukene igwegwe njugira nawe agwe akatonongo akaina fige kalingo mulawo gugwe njugira nawe gwe kabuguru mpali ataina makuru kabina lesi uroza mbadde njugira nani wepanka panka naye toina chulize mba nkuyamba buyambi ongwasa bukwasa chisande oluso obo yamba dolgwero kako ba wakaguze ningamba twali akugambye kugamba kukuyamba naye uroza nnaje nkutwala gwe genyinza nokunonyanga sira bawo oligwe akatoni wakatoni wanga bulamu bwanse bwe nkuyambanga weyi to akabye olowoza gwe nnaje nyinza kwagaza kesiri waza siri waza njega kugamba ko ni kepanka panka gwe kabina lesi gwe kalabe kepa brother ukamuti mulese bali batya ah tukola nimujitabula bulungi banange banange mulaluwa mulamu ataliwo yagenze ko mchalo naye akoma olwalerera yagenze jjo ensonga lwaki tomulabye ku mulimu olwaleero kakati okikumpisizza nina kye nakusuubiza ate Katonda atugamba okutuukiriza ebisuubizo bye tuba tusuubiza abantu baffe kuba woofa n'ova mu nsi eno ng'olina ebbanja liwasuubiza omuntu liba ligenda kubalibwako ewa Katonda ndikiwasuubiza omuntu lwaki tosuubiza eki kimuwadde kandi n'okusinziira ku ngeri gye badde okolamu emirimu n'obuwulize so njagala kutuukiriza bweyamu bwange era mu bimu ku bikuyisizza nga njagala okutandika n'enkya
ogenda kuva mu washroom z'obadde ngenda kuvunanyizibwa yego agenda kubera store manager ogenda kubanga buli kimu ekikwatagana ne store wago kivunanyizibwako ebintu byonna ebifulumayo gwo bisayininga okola ki okufuluma n'omusaala gwo ngenda gulinyisa ebitundu nkaaga ku kikumi bannange baba nga nende tubanga osaaga baba naye lwaki nsaaga ate lwaki nsaaga nakugamba nti bwe mba nze nsuubiza omuntu mba nyina okukola ki okutuukiriza ekyo kyemaasobolea mpulira sininga ataliwo wano ekyamazima mpulira bimpisi nakumuna ninga ali mu kirooto ekyenjagala osigale nga bw'obadde obwetowaze n'okuwulira kyekiba kikola ki kyekiba kikulembera kubanga si kirungi ate gwe muganda wange yadde byatuukawo taata biki biki nesi tusigala tuli baluganda owulidde tekiba kirungi ate gwe okubeera ngaokolera eri mumanju mu toilets kati singa abantu bange bajja b'ovunaanyizibwa nebajjukibera abakozi nti abawo shirumuzi be baliwa ate nga bulaata gwoliyo kiba tekikola makulu owulidde nti ebintu byonna bisobola okwecyanga kampuni oba nefuna ebizibu abakozi nebafuluma bo nebakola ki nebagenda naye gwe ra tusobola kunja gwosobola okulumirirwa muganda nze mbeerawo so n'olwekyo njagala with immediate effect starting from tomorrow ogenda kubeera manager jasi nti ako nakateekawo buteesi mu mbeera gye mwagiramu nga njala bagezesa mundabe owulidde njala bagezesa ndabe naye kati tesiti ogiyise ggwe okutandika nekya togenda kubeerayo ne kojja nja kumulowoozaako singa anaaba akyusizaamu kubanga akyalimu obukoonakoona obutonotono naye ate gwenda bwobadde okoleza eki okyukidde eddala nze era ebintu byange bimmanyi kati era ndi bwenti ayagala kubeera nga anko gundi ankolwanga ye abeera bwati buiseera agamba ndi nti naawe njagala obeere bwoti emirimu gitambule bulungi otherwise nkwagaliza mikisa myereere mu ofiisi y'empya gye nkuwadde nja kufa naawe mu mbeera yonna nze nkuli mabegala era nti wali yonna nze mbeera naawe wonna kale muganda wange kale neyanza neyanza kakati genda ku mulimu obe nga otunuliza ensonga bwe zitambula leero sigenda kubeerayo ensonga nina kampani endala empya gye ngenda okugulawo mpolampola nja kubikutegeeza mpolampola nga gwedde mali sagala kwogera bintu kati binnaku amiina kanaye kangenetereeze ngule ku ngoye zesaaniramu ekyo kifo kyenyininyini kyompadde ekyengoye tofaayo asendeka engoye nakataddeku akawunti ogenda okakebereko genza okuyita wano okimu nakiteeseteese kangende bannange nineetereze buli kimu kangende tabannaire bana ebeera bulungi mukama akunkumire neneyanza neyanza egenyo sima kyengenda kukuwa era kangende bannange kangende neetereze baaba mubeere bulungi kale baaba cannot be reached at the moment.
Brother. To see you tea. Wendy Munang. When I saw you, Kuida, a simo would devil know which it all. It just in Yarako, Zako, which along one mood is Zako. At a single dark of me, Umgano, and under the Kuida Simon was over devil know which it of Kusombo. Young is a Kuida Sim. Ganda batusira tanaba kumao. Ate nishi lankuba kusimuze, takwata. Nizu kudamu ero jige zako, emirundi nge vili, nge simu ya stira teriko. Ate nisho vede nangu blaza simu ina chakola. Tuli ya nila likirite, uchala wange simu lawa. Mafunye wa butakanya, chichi? Neta, te wali butakanya wana funye na ye. Nizu mpuri ya kati nila likirite, sivite gela. Brother. My wife is my life. Astera, we malina kubiri nga simula vieko. Mbanga amazemi yake vile miramba. Zenemele ya nemi edokuli, ya nemi okuli ya okupa misana. Atinga lia liansu vizanti kumacha igenda kubanga atuse. Brother, evyo na vina vina ngambo kuguma evyo ngomia. Kutumanche chitegeza. Ngomusajja yagala nnyo mukyala we nga bwe njagala mukyala wange. Ekyamazima kakusobera tulabe tumunoonyeko enkya buke yetubuke tumunoonyeko enkya tulabe n'ekimanyi nti agenda kumawo nga kibi ate nga sibitegeera ng'omanyi omuntu okubeera nga yagenze bulungi n'akusiibula nti agenze mukyala kulaba ku bakadde. Kale kyo nandibadde ngamba nti singa mbeera nga njogera naye nambuli anti kwa waluwa buzivo wakoze chua wazeo mkaro esaweyo nembo tegira ne esimu jukuwa tajukuwa ata ate kati teviko baza ati wakua wamisana wali wadovu kanugena ne kati wukote kwa kendo ichiro chino mpuri andi confused ate kukonze manye yo si manye na yo baza kale mkanda wange sura bulungi kaka kale nenga nze sajjawo ambira sijitegeera chala wange mwagala nnyo pulya mu missinga so anjaka kusabira bokretu munonye ko turabe kale na isimani te neba kolona kolwa lero na gawaisi kale muganda kankuleke kale neme kusombwa kutataganya ku budde wacho gomulamu kale kale nyene kujja kusika tuke munonye kencha okere kamusabira okere kale muganda Rachel, chachikendo kukabia kumuli mwesa wazi. Mangi, enangu mlako, mnaku wakulabi lana, enangu. Nazi madala senge mini mjali jilabika. Nizembadle wakwe kubamu kampu nienu. Ata chichi, wabade chimbu ulira. Omzaja kiri na apoki dechizi mu kampu nienu. Mfu makumaita, mutundu, akaungezi. Ngana kupewa waka nganyala likirira ndimo bya musajjo. Urokuwa yankwana nengana. Mazima dane mbajulo ya famvu mina mumagi. Zane mbera mbili nanjikoye. Waliwe chisuka. Sebo Mr. Kirina. Jangu ane songa zino tuzimale. Mr. Kirina. Owa.
Tonda landi ndi busy. Jitawo itawo nene soka zino tuzimale. Yani goyi, ani goyi takiri. Ugwe. Tosala kunonyereza manyagange ku fomu yango labako kirina. Ewamo mchikawa wale olideyo mwana gwe baita kirina. Kankubuzo mpita kirina nzenongo samalalo ge wamu. Bacho manyiro tuka wecho. Bato manyi manyaga itudangamo kumpita. Tudangamo kumpita kirina. Mr. Kirina. Rwacho geno malako aneno buli omwe mirembe. Ogendo ovuma avuma buli omuli omwe ogendo muvuma. Rwacho tumalako nye mirembe. Rwacho tusiriwali ako. Chenyo. Ngabu emvumya. Chenyo rwacho tumalako emirembe wano mu company. Boto chimanyi ntino aneno petuli ba senior yabo. Eh. Eh. Owange muli ba senior yabange. Kati wetaga bizibu. Oyagala nkuwe nye chitibwa. Nga nawe kenyini nyini gwezo sobola kukiewa. Gola bate wewe kwa chitibwa. Nena achikuwa. Bakuhulile chimu kujamu mbuto za mgaga kwe mulimu. Wichi kuwichi buli wichi kuwichi jamu mbuto za mgaga. Nga jorio ndabu. Iye, tukulaba, tukulaba. Wezabo jano, tukulaba angu kogumu seko. Baku jamu mbuto. Amanyira, ndega kempo miya mulinge ngumi. Todanga moku sinikila kebi yebi nyonga itachiingi. Mm. Kale gende kwe mulinge ntobo ye mindi. Tomfunyina nga kebi yebi mwanga itayosefu. Gwengana uo manyira omuntu kwe yabiju kamara. Nicho chifigwa cheche chikulingo mfaliso msibe mwaka guwango manyira anzi. Hela anzi ne unya no kwe unya. Guwela banti oli waka binyo wanu kubakazi wenyezo kwa anatoli. Hela bosi ya kusogula. Kubakazi ne bosi kumpi mufana gana. Mwina mulibabi na ya kabuto kamulinga wanga apetago kugemo kugemo. Taina magezi. Hela yogoso wala ato kumanyo lichisiwa asaja alalunyi kuno kwe kwe lao kuba sente. Walumba yo bose ya impa wanga kachupa kachutex. Yukabi uluoza. Omula anga mwenene kaka akabuto na eka alega keta gano kugema. Mwena muli bibi niko fila chovola batu tegira. Uja kubela anga ngabu ikaselo zunga buzunzi nebisa javita tegiri ke. Na yenze, todamu na okumanyira no nyasayi zizo. Ya ulamu basa javala. Kati todamu okumanyira no nja kutjolu hii. Sebo tonkubida mu. Kama wafi. Llévale, cuestión. Kayondo, cuando un cuega y ridem camawanga, monsoñue vivió nebiali, un sabacun soñua. Cuega y ridete monsiva. Wano we nkolera naye nsaba kunsonyiwa. Gwe, bw'otuuka ku seeryo n'ofuuka dureeva w'emmere, bw'okola mu restoranti, kati nkusibe nkuggyeko ki? Kutwala ogenda kumpa ki? Ogenda kumpa ki? Sobola kusiba muntu afaanagana bw'atyo. Kakati, tuinao bino, tuinao chips chicken, tuinao nyama ya mbuzi, tuinao chenyanja, uvankuletele chini, nembele yonawe hili. Solo kutunula mkono lao. Siyuna chenja kalo na yu? Bwotoli bajja kulowooza ngu bye ba customer kwegayiriddewo. Kola bwoti bagambe nti munaali customer appetite emuwedde okabadde atuuka n'afuna appetite egenze sobola kulya. Naye zikuyambeko ekyo. Motoka. No, I'm still your Joe.
oba nasula mu step kayundo sola kikiriza kino sente mugenyi oligota otawachi sente mugenyi Bulio muchimanye sente mugenyi Oligota otawachi sente mugenyi